Amanya gange nze Kiganda Moses Salongo ndi musajja mubazi pola kwa kubajanga ngatako nomulimo ogwo bulimi mubudde obwo nali munimiro yange eyo kuchalo simwe mugombola kya namukaka ne bankubira simu eyankubira simu yali ayitibwa omwami gwe bayita loni nangamba nti owangu de okuva mu Airtel nalowooza mutima gwange n'olwembeera yonna nebeerawo kuba feri ne ndowooza mu nenga nti gyaliba mukimu feri wabula mutuufu byonna kye nakola ng'omuntu omukulu akuze emyaka samuwakanya nasooka kuwuliriza byayogera n'amala okunyinyonnyola n'asembyayo nga ngamba nti ekinkwatako okujja olunaku olwaleero olwokutaano okunona epiki gy'empangudde wabula ng'era ekinkwatako kujja nananga muntu yokka olw'omutima ne gunzikakkana ne ntambula ne ŋŋenda ne Airtel Money owa Master Sam gye tugula eya time era naye ne mmulaga ennamba eyo n'aŋŋamba nti ennamba eyo ntuufu ne nfuna obujulizi bwa mirundi egiwerera ddala esatu ng'ennamba ntuufu ng'evudde mu ki mu kampuni madamu Babula n'ankubira n'aŋŋamba nti jangu ono ne piki yo olunaku olw'enkya nasanyuse n'emirimo gye nabadde nkola ne mpulira nga si kya gisobola gikola wabula nayanguye n'envaayo mu bbagiro gye nabadde mbajjira ne nzira ewaka wange ne nnyambala ne ntambula ekiro era obudde bugenze okulaba nga ndi mu kibuga Kampala ku kampuni ya Airtel nga wendi awo wabweru wabula nga ninze bulinzi kulaba kiki ekikola ki ekiriwo kye mpangudde olwaleero mpangudde epikipiki bajaji boksa nganju wangu de okuva mukazanyo akavulumula amaja okuva mu Airtel kubiriza abantu bonna egwanga yonna Uganda buli ali ku mukuto gwa Airtel yenyigire mu miganulo egiva mu Airtel era mbadde nsaba n'abantu bekyanna mukaka ababadde bateekamu layini endala ezitali za mukutu gwa Airtel baziteekemu nti olwaleero mbadde nvuga gaali za mpaka kati nfuse musajja muwanguzi era ne gaali z'empaka kati abantu b'ekyanna mukaaka mbawuubira kajjambo sikyaziddamu vurumula amaja ne Airtel Money. Kozesa Airtel Money osobola okuwangula emmotoka kapyata eya Toyota RAV4 Hybrid, Boda Bodas, kavua sente n'ebirabo ebirala nfaafa. Airtel Money nyangu ya buliwo tekugirwa nsalo.